fuzi chonna oba munnabyabufuzi yenna, wabula endowooza eyawamu. Mu ndowooza yange siina kwensosola. Ndowooza tekiba kya bwenkanya ab'oluuyi olumu okunkleininga nti bebanyinako obuvunaanyizibwa, nti oba bano ba opposition oba ba gavumenti. Bwe najja njogera n'abantu bonna bonna mu nsonga eno ey'okulwanyisa ogezaako okukyusa ssemateeka, si ba opposition bokka be bagiyimiriddeko. Wabadde olaba Muzeyina agenda wano, omuwa amagezi wa President Museveni ng'agamba President agezaako n'akyusa ssemateeka okwesimbawo nate. Ozze obalaba abantu aba bulijjo nga bagamba nti gavumenti tegeza n'ereeta enongosereza mu tteeka ly'ettaka okugyako abantu ettaka lyabwe. Ensonga ze zino zimu zennyimirirako, era z'ensonga ze ndi mu kwogera ku mpewo. Simanyi oba kikola enjawulo, tokwataganye nabo nti ekyo abamu kye bagamba basituse. Tugambye nti ababaka mwenna abatakkiririza mu tteeka lino oba mu kukyusakyusa mu kawaayiro k'ettaka tugenda kubeera lubaga. Katimba wakati ani ng'agamba nti tugenda kubeera wano? Kyengezaako okugamba, lwaki ng'amba bwe ntyo muganda wange? Wakati mu kuwa ekitiibwa abaganda baffe balina okumanya nti tuli mu struggle erina different forms. Tetulina kukola kye kimu. Sitikinka katako kola balala bye babadde nga bakola, okugeza obaka wange mbadde nga mbuyisa nnyo mu music, era ne butuuka ku bantu bangi nnyo. Ngenda ku TV shows ez'enjawulo, ngenda ku performances ez'enjawulo, nina avenues nyingi zenjogereramu n'abantu. Oboolyawo abantu, oboolyawo nsobola okureaching okutuuka ku bantu ab'enjawulo bangi nnyo. Nina omukisa nti nsobola okutuulaawo ne njogera n'abantu ab'ekibiina eky'enjawulo n'ab'ekibiina kino, oba bwe mba njogera n'abantu bonna mbagatta. Sogera n'aba opposition bokka wabula n'abali mu ruling government, kuba bonna ensonga gye njogerako si ya kibiina kya bufuzi, si yange ng'omuntu, wabula yaffe ffenna nga bannayuganda. So nze ndowooza nange style gye mpuliziganyamu n'abantu naye etuusa obubaka obwo. Tekinka katako kugamba nti no tulina kutambula bwetu. Of course bwe mbaso nga bomanyi nti bwe mba nkola emirimu gyange mbeera occupied nnyo, nfuna bulungi. Ku rallies togenda tosanzeeyo buli muntu alwanirira eddembe, tosanzeeyo buli wa opposition. Tekitegeeza nti no kankozesa olulimi lwaffe olwa ghetto, tekitegeeza nti bazaalawa programu eyo. N'oboolyawo baba nabo avenue endala gye bayitamu, same struggle but different fronts. Nfuna kye ngamba. Yes. Okay, ababaka buno bwo nabo kambojewo. Tugenda kumawo n'ensonga nene ziwerako naye muhimu ku zo. Waliwo akagambo mbu ke wayogera abantu ne batyandika okutya ne baggwamu ebbugumu, wasuubiza babi oba first lady abaffe byaddala oba kwali. Njogera yamwe bwegamba kujubisa. Katudde.